Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abenzi kirize ndala mbabuuzizaako nnyo mu mikwano gyange kansubire nti ate buli omu gyali ali bulungi nnyo. Olunaku olwaleero nsisinkanyeko n'enkuba kyayo munnange Kadama munnange otuwangaalidde mu mulimu ogumu ate okutuuka paka okudda Uganda. Agenda kutunyumizaako ku mbeera gye yayisibwamu ku kyeyo. Yasobola atya okuwangala n'omuwalabu emyaka 2 n'agimalako bweddu nga tagambyeko nti ebintu mbisudde wansi tabeerangako mutolosi. Ate nno nakola emyaka 3 miramba. Emyaka 3 miramba ng'ogumye. Notuviire ku ntono munnaffe omuseenene wanyana. Teweerabira nayina ne YouTube channel munnaye osobola okuyitako eyo n'obeera ng'ate omusubscribingako. Okay, nange mbanirizaako bamikwano mwenna gyosinzidde bahasolazi mwenna mbagamba nti big up munange togwamu ki togwamu manyi ensi eno kukola ki kupatikana na kulwana. Mpozi Shifah ombuuzizza mbeera ki gye nayitamu okusobola okusurviving ebbanga lyonna lye nakola ki lye nali nti mbangalidde mu kiyumba ky'omuwalabu. Ekisookera ddala nti omuntu yenna ng'agenze mu kiyumba ky'abawalabu ekisooka bugumiikiriza. Ekyokubiri totunulira mbeera ki gye bakuyisaamu nga gwe omuntu wabula kyoba osinga okutunulira gwe ki kyokola ki kyoyagala. Kubanga tutuuka mu bawalabu abo Shifah ne batuyisa bubi ne batwenyinyala ne batukozesa bye tutandikoze kale olusi abaana abamu batendewalirwa n'agamba nti nze mbutuufu kino tebasobola kukola ki kukimpisaamu tebasobola kikola. Naye gyagenda oluusi okufundiikirira ng'ekyo ekyamutwala oba kye yali ateekateeka nti njagala ngende mu bawalabu nkole ekintu bwe kiti afundikira kikoze eki nga kifudde. So nti nze nayita mu mbeera teyali nnyangu kubanga bwe nagenda nali nkolera mukadde. Naye omukadde we nali nkolera yali tagaba mmere kale yali tagaba bintu byakulya. Okiraba nga kale alina fridge nga yagiteeka eyo mabega naye nga fridge eyo kwegamba mwakumira buli kyakulya michungwa apple nkoko kubuzi nga nazo okera bukezi n'omugamba nti munnange njagala kukola ki kulya ku kubuzi ng'ejja okuliraba tolya naye byasooka naye byasooka ne binnyigamu ng'omuntu lwakuba natuuka ekiseera ne ŋŋamba nti kati nze wendi nanona ki njagala ki okitegeera nentunulira target natuuka ekiseera neŋŋamba byonna byenjagala nja kutuuka nkole ki mu kiseera mbirye. Omanyi n'ekirala nti ebiseera ebisinga batuba nga tulina ekintu kye twagala naddala kweja emirimu nga batukozesa bukozesa weefuula omusiru n'omanya nti nina kyembala olukifuna nkola ki ate jjukira nti bawalabu tugendayo nga tetuli bakubeerayo olubeerera. Era nze kyo Shifah nina eŋŋombo yange gyentera okukozesa nti bw'oba olina kyoyagala fuuka muki omusiru ate bw'omala okukifuna olinza okuddamu akakola ki akategera. Bakadama bannaffe bangi balemererwa n'agamba nti nze nkozeeko emyaka 2 nkozeeko omwaka gumu nkozeeko emyezi nadduka ate oluusi n'akomawo Uganda n'osisinkana ng'embeera eyongedde n'emunyiga. Tetugaana n'abamazeeko n'abakoze batya embeera esobola okukola ki okubanyiga. Naye ate waliwo embeera wootuka n'ogamba nti nina kufungiza nzireyo nga ninayo kenkola ki kennina. Nze nina ekintu mu bulamu bwange ekyasinga okunyiga nakati ngenda n'ensirikira kuba ndi muntu mukulu naye waliwo omwana mu kiyumba mwe nali nkolera yali muzzukulu naye yali wa myaka egyo 3 amanya sijja googera ngenda gerekereza naye nali mu luumu yange kwegamba nze nali lavule nnyo eri abaana nali mu luumu yange omwana najja kati bwe yajja omukadde gwe nali nkolera yajja n'amuyita erinnya lye gundi n'amugamba jangu kati n'amubuuza obadde okola ki naani ne Madina. Omwana n'amugamba tewali najja mu kisenge kyange n'ambuuza obadde okola ki n'omwana kankubulire Shifah ne mugamba tewali naye omukadde kale kintu ekyo kyannuma nnyo kuba omwana yali myaka nga 6
omukadde yatandika batandika okunteekako olukongolo nga embera embi nga bwe balaba abaana abo nga bazze wendi nga babasikambula ne babayita agundi vaayo nga ne bwabazze mu kiyungu nga gyendi ogenda okulaba nga bamunonye naye nasirikira ne mpulira nga ntendewaliddwa mu bwongo bwange ekyanzijjira nalowooza ne ŋŋamba omukadde alowoozeza nti nze ŋŋanze nsobola okukeera ku makya ne njagala omwana ow'emyaka 4-3 okitegeera so nti natuukanga ekiseera ng'abaana babakugira tebaagala bansemberere naye nasirikirira ne ŋŋamba nga mpulira kale kintaddeko pressure naye nasirikirira ng'omuntu ne ŋŋamba ki kye nakola ki kye nanona ne ŋŋamba no sigenda kutunuulira ki bintu ebyo wabula ngenda kutunuulira nze kyenkola ki kyenjagala so kyovulaba njagala n'okukubiriza bakadama bannange oba aba house manager mwenna abali mu biyumba nti bw'obanga osisinkanye ekintu nekikukola ki nekikunyigiriza sooka weetunulemu ogambe nti kiki kyenjagala ekintu kino bwe kiba kinyigiriza olaba Shifah kino kyenkugamba nga ngezaako okugamba ba house manager bannaffe oba bakadama bannaffe nti bw'oba osanze embeera yonna nga mubutuufu ekunyigiriza sooka otule wansi ogambe nti kati njagala ki ebiseera ebisinga nti tugenda ku kyeyo nga tulina goolo zaffe era nga tulina bye tukola ki bye twagala naye ate n'emikwano gino oluusi gye tufuna kati oyinza ofuna mukwano gwo nga ye waali bamuyisa buki bulungi naye nga kale naawe embeera gye bakuyisaamu osobola okumalako senga oba ogumiikiriza naye ebiseera ebisinga nti mukwano gwo bwakugamba nze bwekiti sikikola nze bwekiti sikifuna naye ate nga bw'oba ovuddeyo n'ogamba nti nemereddwa ntolose oba ngenze mu kiyumba ekirala oba kale nzize e Uganda ng'ogenda kusurvivinga ki kinene ate ng'ogenda kubeera omu nga mukwano gw'omuleeseeyo oba mukwano ate ng'oluusi tagenda nakeera ku makya kukuyamba mu nnyamba gy'akola ki gye weetaaga oba gy'oli muso nti bwe tuba tuli ku kyeyo ngenda kugamba gwe mukwano gwange atulaba nti waliwo embeera weetuuka siganye neekunyigiriza naye bw'otunulamu ng'omuntu ng'embeera eyo osobola okugirwanyisa n'osirika n'ogimalirizaako gumiikiriza omuntu buli lw'ogumiikiriza osobola okukola ki osobola okuwangula ate n'okomawo n'omanya nti nange kano nkoze eki nkafunye nkeetuusizzaako so nga togenda kaba naye ebiseera ebisinga nti kale house manager tutuuka ekiseera ne tufuna emikwano oluusi kale embeera neetugaziwako n'ogamba nti no kaakati sigenda kukola bwenti kenkola bwenti ogenda okulaba nga bikoze eki nga biganye nga bifudde so nti nze sijja kulimba nina embeera gye nayitamu embeera eyo Shifah teyali nnungi ate nga nze si gwe mulundi gwange ogwali gusoose okukolako naye embeera yanyigiriza nnyo ng'omukadde wange gwe nabeeranga naye nga ne bw'omusaba gitalikuwa nga nze muntu asobola okumala omwezi tolaba nti abali ene Uganda babeera batugamba oli bweru enkoko girya ebino naye nga nze mmala omwezi ng'enkoko sigikombyeko nga ne bwe mba njagala ki mbala genda wali ne mugamba nti njagala mpeeyo ki njagala okulya kugi nga ne obukubuzi nze omukadde we nalindi yali akola ki azikweka ng'ayinza okukeera n'akugamba nti sorry actually jjukira nze nali nfumba nzekka nga naye akola ki afumba yeka naye ng'akugamba tegeka ekyokulya ate ng'abikuwa oba emmere ogiyiyeemu omuceere oguyiyeemu munnyo oba ogulidde otya full stop yagambye sorry akiri so anti nina embeera gye nayitamu nga mubutuufu ennyigiriza kw'otadde ensasula yali mbi nnyo olaba Shifah nze nagenda mu kiyumba nga ndowooza nti nno ngenze mu kiyumba bagenda kunsasula muki mu budde kuba nze nali nasooka nali nakolako dda mu Oman naye bwe nagenda e Saudi nali manyi ngenda funa kaki kakadde naye natuuka mu kiyumba ne baŋŋamba ne baŋŋamba tugenda kuwa emitwalo 9 saakayana olw'ensonga nti senga ate oludda nakalaza empaka oba bye nali njagala byali biyinza okukola ki okugaana n'enguma ne mmalako omwezi ogusooka ne mmanja ekyenda kyange kubanga twalinga ku zi kampani nga batugamba nti tokkiriza muwalabu kusigaza ki senteyo naye bwe nabanja omwezi gwange ogwasooka ne baŋŋamba nti ffe wano tusasula emyezi emeka 2 nengumiikiriza bwe namalako omwezi gwange ogwokubiri era saako wakola ki kubanja ne mbagamba njagala akasente kange kati omukadde n'aŋŋamba nti nedda fa akasente nti ate
tugenda sindika myezi 3 nembagamba nti ate kijja kityawo nenkayanako nkubiddeko kuki ku kampani mbagambye ekiriwo kiti my company bwe yangamba company yangamba nangamba nti abaana kati bwe babakola abamu gumiikiriza kasita abeera nga tulinde ogwokusatu bwe guggwako n'atakuwaaki sente zo awo tulyoke tutunule muki mu nsonga yammwe kale nagumiikiriza bwe natuuka omwezi ogwokusatu ate omuwalabu nangamba nti nkuwa emyezi egi 2 nangamba nti nze etteeka eryange omukozi owange wanaaba alina okusigazaawo omuki omwezi mu butuufu kyampisa bubi Shifah kyeva olaba ngamba abakadama nti nno tubeera n'embeera gye tusafalingiramu naye tutuuka ekiseera ne tuguma nga tulina bye tukola ki bye twetaaga so nti nagumiikiriza nampa emyezi gyange 2 nangisindika kale ne tutambula bwe tutyo nga buli lwansasula wakati awo katine ogambye walekangayo omwezi womala kwa contract yongodde Uganda omwezi ogwo wali obanja yagukusasula sijja kumuwaayiriza omwezi gwe yakola ki yagunsasula era navaayo nga sikola ki nga sibanja naye esawa ya leero nagula akantu katono nenteekamu n'akaki n'akayumba kange kensobola ogamba nti kino nakijjawa nakijja mbawalabu nti naye singa saagumiikiriza nempakuka osanga bingi byandikoze eki byandiganye naye so kati kyova olaba nti nange ngenda neŋŋamba ba house manager nti bw'obanga ofunye embeera ekusoomooza sooka otunuulire nze njagala ki nga nze bw'oba omaze okukifuna manya nti kiwedde nze biseera ebisinga ntera okugamba abaana abali eyo nti osobola okugenda awantu ng'osuubira ekikome ku kinnakyo naye mukwano tojja kukifuna mukama wo ku kikumi ekyo kyoyagala wabanga akuwaako 40% mukwano gumwokole kuba waliwo nanoonya 40% nga tagiraba nga mu kyumba kyalimu bamuwa 10% nga obugubi bwayitamu tebusangika naye oluusi olw'okuba ayina ennaku ye n'agamba kankole kangezeeko oba embeera erikyuka simanyi naye nga mukwano woonanoonya 10 ku 10 oba 9 ku 10 mu muwalabu togenda kukifuna era omuwalabu oyo togenda kubeera ng'omusangayo ekisooka omuwalabu wabanga akuwa ekyokulya akasimbi akakuwa mu bulungi nze ŋŋamba oguma n'okola kituufu nnyo ofunayo essaawa 3 oba 2 ze weebakamu oguma n'okola ekirungi nti obeera okimanyi ebbanga lyonna togenda kubeera ku kyeyo kituufu wagendayo myaka 2 olina kyoyagala guma ogikole giggweko odde waka oba osalawo okugendako mu nsi ndala nogamba kankyuseemuko ku nsi osanga waliyo yo obulembeegereza oba osalawo okutetenkanyiza Uganda ng'olina akamala nakyo kisoboka kyo kituufu kubanga naye mukwano togenda sangayo muwalabu mulungi 10 ku kinne waakyo kyo kituufu byakuguma bugumi kyo kituufu kubanga ebiseera ebisinga abaana bayinza okulemererwa ng'alemereddwa myezi 2 3 ate oluusi n'alemererwa n'okuddamu okufuna ssente eziprocessing okugenda wa ewalala kati ate n'osanga nga mize so senga wakiri yagumiikiriza n'agamba kangume mmaleko wakiri bwe mba mazeeko ate akasente kange nfuna akasente kasobole okumpuusinga nkole ki neeyongerewa ewalala bannaayo omuseenene bye wayitamu si byangu byo si byangu naye emboozi eno omuseenene yali yaginnyomerezaako nga tuli mu kiyumba ffenna naye nenjagala tugisheyaringeko ne bakadama abaliyo osobola okuba nga naawe oli eyo mu mbeera omuseenene nga gye yayisibwamu naye ng'owulira mukwano ntendewaliddwa ogamba ngenda kumalako wano kanveewo biki mukwano gumookole oba ng'omanyi kikye wanona ku kyeyo n'omuseenene yamaliriza kati ali wano munnange Uganda naye ng'ayita mu mbeera eyo ey'okusoomoozebwa okw'amaanyi era kyo kituufu so ngenda kufundikira ng'era Shifah nyongera okugumya ba house manager w'abakadama nti gumira embeera weeri enkyofune ki enkyofune ekyokulya gumira embeera wooli enkyofune wookola ki weweebaka naye bw'otaagigumire oyinza okufundikira nga byonna tebikugendedde buki bulungi ate bakadama nga tukomyewo Uganda nga tetulinamu yadde ekikumi osobola n'okwekweka Shifah mu kisenge osobola okuwulira ng'ensi ezitoye osobola okuwulira nga tokyayagala kubeera ng'akulabako kuba muolaba
kuba osobola okubeerawo Shifah naye nga buli muntu gw'olaba nga gwe wennyini weewaako obujulizi bw'otalina olw'embeera gy'okola ki gy'olimu n'ogamba oba kati ono ayogera atya oba agamba bwe nagenda ebweru ky'ofa olaba nti n'okwogera nti wakubako ku kyeyo ate era oluusi baba bakumanyi kubanga ekintu ekitakweka kyekyo tugenda ne tuvaano nga tolina muntu gw'okoze eki naye ogenda okumalayo emyezi ebiri oba esatu nga kumpi ku kyalo konna kwe wava buli omu ategedde nti wagenda ate bakimanyi nti omuntu agenda ku kyeyo ne wobeera omazeyo omwezi ogwo omusimbi ogutokomoka oba nagwo ne batamanya nti ne wobeera okoze emyaka ebiri oluusi akasente kagaana okutuula ekyo kyo kituufu naye abannayuganda ng'omuntu takubangako ku kyeyo kizibu kyamumatiza ng'omazeyo emyaka ebiri nti toyinaamu ssente bo bakimanyi bulungi embeera eyo omuntu asobola ogitegeera yenkuba kyeyo munno kituufu bo bakimanyi bulungi nti buli tugenda ku kyeyo tuba tuyoola abamu bakolima abamu bayomba abamu batwogerera naye ng'oluusi naffe tetuyina kyetukoze eki kyetujjeeyo so nti bwekityo bwenfundikira nga nze Shifah nkugamba era nga nkubiriza ne bannange nga bwenkugambye bafube nnyo nga banoonya kyebakola ki kyebaagala mpozi nange kennyini okubajjukiza nti nina YouTube channel bagiyita omusenene wanyana ayugi media nkola reviews eza aromatic entertainment osobola okuyitirayo omukwano gwange nobeera nga ate naawe okola ki subscribinga reviews ezo zinyuma zirimu ebyokuyiga bingi kale tukola bintu bitaliimu kyakuyiga kuba twagala munaye ne tuba nga tutambulira mu mbeera y'okumanya n'okutegeera kyowekiri naye nga sibulireko kubalabi baffe tugenda kubeera nga tweyongerwa okubeera nga tusheyaringako nammwe emboozi ez'enjawulo ebyomukiyumba ebyamaka ebya bizinensi kale kwegamba subscribinga commenting obeere nga osheyaringa musenene nsibulako ku balabi baffe okay njagala okusiibulako ku balabi baffe mwenna abali ku Shifah the hustlers n'okubagamba okubeera nti era mukola ki musubscribinga kuba okusubscribinga kikulu nnyo buli lwosubscribinga ate n'okola ne ku kade n'okajja mu personalized n'obeera ng'okateeka mu ki olwo oba osobola okugoberera omuntu ate kati tubeera tusobola okubeera nga tutambula naawe ne tubeera n'ebyokuyiga era nga bw'ogambye ka video kataddeyo konna n'oba nga notification ejja wali ojja bulungi ne tubeera nga tukubaganya ki ebirowoozo naawe n'otubuulira osobola okuteeka mu comment section kiki ky'owulira nga ate oyagala twogereko wandiyagadde tubeere nga tukola ki nga tukyogerako ate bwe tutyo ne tubeera nga tukubaganya naawe ebirowoozo nze nkwagaliza birungi byerere Shifah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.